Atumatumbukambwe obwe chitalo ye omukulu jeno Yoweri Tibabura Museveni avuddeyo na yambalira ate ba coordinators be mu Western Uganda nadala abali Mbarara oluvanyuma ate olwo wanopu ate omukulu amanyiddwa nga Comrade Nasasira Bill Clinton ngera ye guild president owa jite masti oba Mbarara University of Science and Technology je okubanga ate mwatu bamulonze nga president wa Uganda National Students Association oba kiyite UNSA omwana oyo yalondeddwa olunaku olweggulo aida Bobi waini yavuddeyo nga gezaako omuwa congratulatory message ate mwatunga muyoza yoza ekintu kino kyanyiziza nnyo Tibabura ate n'atabukira ba coordinators olw'ensonga nti bali bagamba ate mu Western Uganda Bobi waini oba nupu teyinayo kalulu yaddaka LC wanu kyeyamaani naye mwatu ate okutandikira ddala mu university naddala eno university nene bweti okubanga ate wanupu yagitwala ate era bazemo ne bamulonda okubeera nga yakulira association y'abayizi bonna so mu Uganda mumbeere eyo bamukongratulatinze naye Tibabura tebyamulese kye kimu era n'ateekawo ebibuuzo okubanga bacoordinators ab'ekibiina kya NRM side zene Mbarara yeebuza bakola mulimu ki naddala okubanga bakkiriza nupu okudominatinga ate mu masomero agali side zeeyo ebyo ye Bobi Wine byagalira ddala olw'ensonga nti yavuddeyo ate nagamba nti thank you and our institution's team for beating insurmountable odds to raise to the helm of students' leadership in Uganda, in the country. Nagamba nti the NUP family is very proud of you. So ye yagezaako okulagisa nnyo okulagira ddala nti at least NUP atematu eyongedde okulagira ddala amaanyi gaayo mu bavubuka ate nga ye Museveni buli lukya bino biba bimunyiza tuwe ndowooza yo ku PROJOURN media naye nkujjukiza omukulu Haji Haji Mukisa mwatu ensonga zonna eziba zikulemye obujulizi ozoobulaba abo bakozeeko naabwe musindikira obubaka ajja kuba akolako like nga commenting nga hero subscribing.